Akawungezi ke gulo, essomero lya Bilal Islamic Primary and Secondary School ebwayise lyakutte nabambula w'omuliro era ebintu by'abayizi ebitamanyiddwa muwendo byonna nebisikira muliro guno. Olwaleero abazadde abalina abayizi ku ssomero babukeereza nkokola okutuuka ku ssomero, basanze geti eyingira munda nzigale era wasose kubaawo kusika muguwa wakati w'abakulira essomero n'abazadde abadde bazze okulaba ku baana baabwe. Abazadde bali wabweru, tetunaba kutegera kigenda maaso. Wogendo kuyingira tulabe kye kigenda maaso batugoba bugobi. Tunaba kubalaba nti geti nzigale munnange. Naye nga batu government gye bali. Anaku nnyo okula nti essomero lyayidde lyakutta omuliro, tetumanyi muliro gwavudde ku ki. Era tulumbwe yalikirivu bw'amaanyi. Ninawo wa P2 n'owa P5. Okusinziira ku muyizi atagadde ku matuukiriza mannya, agamba balabye abasajja abalina ebidomola nga bano tebamanyiddwa ku ssomero era bano gye baagenze omuliro gye gwatandikidde okwaka. Asinga babiri kati nga bakutte ekidomola oba kyabadde asikali naye tamanyi basomesa bonna. Baayingidde nga bakutte ekidomola oba kyabadde mu mafuta ne bagenda mu dormitories ez'abalenzi abasinya ne senior two ne bayiwa amafuta. Kati eyagenze n'ekidomola ye n'afuluma. Oli nakumakalaita n'akasuula. Kati ya sikali tamanyi nti tayawula ba student teachers ne ba teachers. Waliwo n'abalala abajjanga bazze kusaalira wano. Abakulembeze mu ggombolola ye Kawempe bagamba kano kafuusi kagenderere amasomero mu kitundu kino kukwata omuliro. Era kansala w'ekitundu kino ku ggombolola Muhammad Nsubuga asabye gavumenti okukola okunoonyereza okw'enjawulo ku muliro oguzze okukwata amasomero mu Kawempe. Tugenda kulaba tutya bwe tunoonyereza ku muliro ogwatandise okukwata mu kitundu kyaffe oba mu area yaffe naddala amasomero. Kati nga bw'otunuulira wano erya Bilal Islamic Secondary School, emabega waalyo waliwo industrial area, waliwo ababazi, waliwo n'ebintu eby'enjawulo. So twatandise okutyamu emitima gyaffe. Lord Mayor wa Kampala Haji Salongo Elias Lukwago ne Mayor wa Kawempe Dr. Emmanuel Serunjoji bavumiridde nnyo ekigambibwa okuba ekyo ky'amasomero ne basaba poliisi eyanguyirizengako okufulumya lipoota ezikwata ku muliro gwonna oguze kukwata amasomero. Bwe gaba masannyalaze nti ge gavaako mu mbuga kiro kubanga tebagamba nti abaana bakozesa katadde oba oba bayina bukando ne bw'onoolowooza nti masannyalaze mbuga gakakiro biro kino biriwo biraga waliwo abagikuma. Eno ne katuba tujigatako kati kitegeeza poliisi tujibanja reports nnya tuzaagala zituyambe okupulaningira ekitundu kyaffe obulungi. So ebbaluwa gye ngenda okuwandikira IGP nakyo ngenda kiteekamu tubenga tufuna reports mu bwangu. Eyali omumyuka wa Supreme Mufti eyawummula Sheikh Muhammad Kibaate ategeezezza bannamawulire nti mu kiseera kino essomero liggaddwa kisobozese poliisi esooke ekola okunoonyereza ku nsonga yaviiriddeko omuliro guno. Batwala omulimu gw'okubeera nti bafaayo mu mijje banaasomesaamu abaana. Kitegeddeko nti babagambye nti oluvannyuma lwa wiiki emu bagenda kujja okubeera nga baggulawo essomero lisomese. Njagala kubategeeza abazadde mwenna temujjayo baana. Sheikh Kibaate asibye abasomesa n'abazadde okusigala nga bakakkamu mu kiseera kino eky'okusoomoozebwa kibalimu. Tetuyinza kulumiriza nti oba waliwo yalyokeza bati wali wabula kyetaagisa abanoonyereza batwale omulimu gw'okunoonyereza ate era babeere beegendeza mu kunoonyereza. Baagala okubiriza abazadde ne bekikwatako bonna babeere bakakkamu bagumiikirize ate era bakimanye nti ebyo bizibu bigwawo tebisoose wano bwayise wokka. Poliisi etegeezezza nti ebakanye ne kaweefube ow'okunoonyereza ku muliro guno kyokka ebyakazuulibwa biraga nti omuliro gwandibanga gwavudde ku masannyalaze. So okunoonyereza ku kyagenda mu maaso naye okusinziira ku kye tuzudde waliwo okuteebereza nti amasannyalaze ge gayinza okubanga ge gavuddeko ensonga eno naye ng'okunoonyereza kukyagenda mu maaso era abakugu mu Criminal Investigation Department ne kitongole ekizikiza omuliro bali mu baabakanye dda n'okunoonyereza ku nsonga eno okuzuulira ekituufu ekiriwo ekiyinza okubanga kyaviiriddeko amasannyalaze gano. We tuviiridde mu kifo kino ng'abakulira essomero tebannaba kukkiriza bannamawulire kuyingira munda era n'abazadde abayingira okulaba abayizi basooka kusoma linnya lya muyizi olwo n'alyoka ayingira. Kino obwedda kikolebwa mu bibinja by'abantu 10. Titus Jemba ne Richard Mwanje, BBSKATI, Gambuuze. Mwabale nnyo abasasi baffe bwe tuyengera ne Gambuuze abaku